abagalwa abalungi mukama feebazibwe aweebwa ekitiibwa amannya n'eddoboozi mampita Isebabura mugwe mumanyi nga Isebabi ntuusa okwebaza kwange eri abo bonna bonna abaakakiiko nti bambi mukola ky'amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala neebaza Katonda oyo abakuumye akaseera kano konna nga tuli balamu era neebaza abo bonna bonna ababaddewo mu buli mbeera yonna ababaddewo mu kakiiko kano okuva gye byatandikira paka na kati sijja kwogerawo bingi naye nga bambi mwenna mwenna abaakatwegattako n'abatwegattako omwaka nga gumu n'abatwegattako ng'omwaka emyaka ebiri emabega bannange kino ekintu ndoza mukirabye cream yetubeezezzaawo sijja balimba nze nganze kubanga ennyambye mu bingi ekintu kyennyinza okubaweerako obujulizi ngenda kibalagaawo embeereddewo mu buli mbeera kubanga tambudde mu magurupu agasinga sikifunye tuyina ebibiina ebyobwegasi nga munno mukabi tuyina saving tuyina birthday parties bannange gurupu ki eyali ekikukoledde n'ofiirwa omuntu wo n'obeera mu buzibu krimu yii edduukirira era mbeebaza nnyo neebaza nnyo okusingira ddala mukyala finance bambi weebale kubeera kuteekateeka kintu kino wakitandikawo naffe ne tuyingira nga abasaaga tuyingira tuyomba naye ate ku nkomeekerezo tufunyeemu ebirungi nze bannange njeebaza sirina kyentoma mu kuriimu sirina kyentoma kyenyinza obbagamba naye nga kye muba mumanya tubaagala nnyo era nammwe tubaagaliza bannaye muyingira ekintu kino nga mukyagala mujja kyenyumirizaamu munansonyi wanjogedde bingi nkyayisa obubaka bwange era neebaza abo bonna bonna abasobodde okutwegattako olunaku lwaleero abagenyi baffe bambi mwebale nnyo okutubeererawo mwebale kujja yonna yonna gye twatyandikidde DJ mwebale nnyo nze nzize wano okubeera nga mbagamba nti bana ikurimu tujagale tubeere nga fenna buli kimu kyetuba tukwatako tukwasaganyize wamu twagalize bannange ebirungi biriwano bingi bye muwulidde era bikyayogerwa era okuva gye twatandikidde yonna mubirabye naye nsaba Katonda wange ono abankuumire era mwagale cream muyingire mu bungi tujoyininge bannange tulina ebibiina ebyenjawulo wano ku cream naye nga bambi mwebale kujja mbeebaza mukoze kyamaanyi nnyo okubeera nga muliwo waneno ku mukolo gwaffe abagenyi baffe mwenna mwenna tubaaniriza bambi mwebale kujjako cream tubeddewo n'ebintu bingi cream tugiruddemu emyaka kati giri esatu abaakakiiko nze mbeebaza kubanga bambi bintu bingi nnyo bye tuzza tuyigiramu wano mu gurupu tubeera mu gurupu ez'enjawulo naye ate ogenda okulya ku gurupu ng'eweddewo ogenda okulya gurupu ng'erikozebwa eti naye bannange no gurupu yo yajja tulinamu ebibiina birthday party cash round buli omu afuluma ne poloti ne tubeeramu ne
I'm crazy.